Zani unja kuyimirira. Abazikirizibwa. Abulishimu kikirizibwa. Okay. Sokera dala. Maniriza mwina abali wano. Mwebale kujja. Naye nga sinatuuka mukwebaza buli omu. Njala kunyumya akabuzi katono. Fumite mbozi. Twakula fenda. Ne mutabani wangoye. Mulujalu. Omwanyi nazi na batanzi. Omwano okuna. Mulujalu achitange azala Haruna Mubiru. So. Sibi akwe sibako. Haruna Mubiru msai gwani. Twakula. Netuka wetutuse. Esine yetu gabana. Esi wetu gabana. Zene yetu ala mvidongo. Munange ne mutwala mu Bwakinyozi. Eyo yali musazi wa video ebinyoyo. Mu kisenyi kituufu. Kakati munange oyo. Bwe nfuna mu kukasete. Nga munange talina na byuma bisala. Haji, oyagala kuwakana. Mu kisenyi awo, nga ku vinyi awo tuyina we tuyina akapoloti kafe, akafamila awo. Omukulu ono mwe twamufunira akasenge nga abeera mu kisenyi wakati awo. Ng'era w'asalira ki? Viri. Era w'enzija okumanya mashini emu gye mmanyi esala enviri erinnya lyayo super tape. Gye yammanja nga nanga kojja ngulira super tape ngenda kukola sente mu kisenyi wange. Enzijukira nno banagula bbiri. Wali oyagala kukola saluuni naawe. Mu kisenyi. Kakati, nengula super tape. Nenzi muwa mutabani akolechi. Sali mbili. Akole. Kupa tuwe suvi za antifina, tuye tuwajia kuchivuga kuhi ya send. Unuwa kune lucha, habana ni mamu sumakiza, haba heba se super tape ni wazipa. Na afuruma, ngana hivu manye mchisenyi egali, yezibe ilayo habana, haba kubive ngumi, haba inebi, so haba inabichi. Na fuluma agobe emisinde. Aba biechi? Super tepa. Super tepa. Nga mubintu bibiri. Atia bwana ngamba antino super tepa bazi kozechi? Azibie. Atina yenga alabo bulambu babu kozechi? Bukomi. Buyanyumize imbo zeyo. Zeyo zo vyagyage na walala. Ye mkuloza anti yubana nanyiga. Naloo ngambo mwana wa mwanyina zibu chisenye ya fulumi echiro. Na ago baba vubuka. Abakina bivalide ni vivanywete. Uvuri yawe biani. Mbakambwe. Weba kufumite echiso. Kade nunange wadembira ili tenaba kuba nungi. Na yate muna inarimu singako. Ni mgamba kolachi. Olemete yoto vayo. Vayo. Bwa vayo na ja. Katuli Migos Production. Te yatandika na kuimba. Sajo yali musituzi wa byuma. Nga situla byuma. Nyumi emboze eno lwa nsonga oluwa abajja yena alowooza nti bakuba bukubika gino okola ki? N'oyitawo. Abalina emikisa bakikola. Wabula buli omu tutaba na mukisa ogwo. N'ajja n'atandika okuba omusituzi waki? Era nzijukira lumu namuŋŋoona awo. Waaliwo olutalo abawagizi baalwana. Mukulwana nga fitwe kwese wansi w'entebe tukola bwe tuti. Musajja watu. N'alwana asitule ebyuma se ku motoka ebyuma bya kojja. Kakati omusirikale w'oku kifo namuŋŋoona yalowooza nti ono mubbi waki? Wa mizindaalo. Bakuba Haruna. Bakuba omusajja bambi nga talina musaati. Kawedde yakabooza. Musajja. Naye awo wonna nga Katonda alimu kumukola ki? Kumuteekateeka. Bwe yava mu kusitula ebyuma n'atandika okwogera ku drive. Nga bano bemula temusubwa leero gundi agenda kujja gundi temusubwa bayimbi Mesach Semakula biki biki.
Mulimu gwe sikoze teguliyo. Era okuyiga okuyimba ayigira ku private yakolanga naye ng'ayagala nnyo ennyimba z'abakazi ng'ayimba nnyo ennyimba z'abayirini n'amatovu abo bakusaasira baani abo nga z'abayimba. Mbozi tefunikampita. Awo omuntu wafe ayiga okukola ki? Okuyimba. Ayiga okuyimba Haruna Mubiru. Mukama n'ayamba n'ayigamu okuyimba. Najja neyataka ku Diamond Production nga tumaze okuvaayo naye n'amala n'akomawo kati ng'ennyimba z'awandiika yalina ennyimba ze yali ayimba nga tezinkolera bulungi ng'ayimba ebintu nga tebigatta. Eddoboozi owulira omusajja alifunye naye ng'ebigambo tebikola ki? Oluyimba lwe neerabidde olwo nali saagala oba lwali luyimba kyo? Nali nsaaga. Simanyi nali nsaaga, simanyi nali biki? Nga biri awo tebikola ki? Nga byakudulayivu. Twalina jamu yaffe jamu session yaffe ku AY. Kaakati ngenda okuwulira bwe nali nfuluma nga ngenda n'okugenda Haruna n'alinnya ayimbe. Ngenda okuwulira ayimba ekitooke kifansalira n'oyo gw'olina kuwanyire. Nali nfuluma ne mpulira n'enyumirira ku gate bwensi. Wenyumirira ku gate ngenda okuwulira ng'omusajja alabika yafunye ki? Oluyimba. Naye nga tamanyi. Oluyimba bwe luggwa ne nkomawo emabega ne zijja ne mugamba enkya tukeera mu studio. Kaakati mugamba enkya tukeera mu studio ate ansiruwalirako. Aŋŋamba ku luyimba kikonzi olwo lw'ova okuyimba nti ate nalutunze ne mukuba oluyimba. Nti waluguzizza nti ng'omuntu gwe yaluguzizza muntu wange. Naye kati ng'ate noono njagala akole ki? Afune. Yali aluguzizza mu lwongo kato lubwama. Kyokka mu lwongo kato lubwama taata wange mu music. Naye aluguze naye aluwaddaani? Mutiibwa. Doli mutiibwa. Nga naye tebanda agenda mu ki? Ne ŋŋamba kakati gwe Haruna ebisigadde gwo tukeere mu studio. Twakeera mu Dream Studio wayawe. Okugenda okukola oluyimba ekitooke kifaaki? Kifansali. Bulongo n'asanga Mesach wakoze eki ne mugamba taata nsonyiwa naye omwana ono awo wadde alina okuyitira. Era Katonda n'atuyamba okuva ku kitooke kifansalira taddanga mabega. So, bingi bye nsobola okunyumya kwa Haruna. Bingi nnyo naye nze wano weeni ndi mu birooto byange. Ndi mu birooto byange. Buli muwagizi ali eyo bw'owagira Haruna Mubiru oba owagidde ani? Kubanga kino nze kye njagala. Bwe twamaliriza ebyo byonna bangi baagendanga ne babulabanga kompyuta wange. Naye intentional I did it atiri mu layini mwempitidde tusobole okuyitawo. Mukama mulungi tuyiseewo ne tutuuka gye tukoze ekyo. Waliwo abaala ba advantage yabo nga tuli mu Eagles Production musajja akikubye akikubye ne batandika okuleekawo embeera nga bo bateekawo embeera nti oboolyawo tetukolagana n'ani? Haruna. Bo nga balabye advantage ekola ssente nga naye tebasobola zikola ng'ate alinaffe. Ne bateekawo embeera n'afuluma ekibiina. Bw'afuluma ekibiina nze gye ndi byali emirundi emeka? Ebiri. Gy'agenze omwana wange agenze kufuna okusinga bwe yandifunye ng'ali wano. Naye ate nga bali balina teeke gye baali bakozesa embi eraga nti oba waliwo n'engeri yaki? Y'embiranyi. Era waliwo olumulo twali ku konsati yo ne wabaawo omuntu omu yayogera. Mesach, ogwo muze okulemesa abaana mulina okweddako basajja mmwe. Ne mutunuulira naye olw'okuba twakuzibwa nali ngenda muddamu ekigambo. Naye nze mutima gwange nali musanyufu kubanga Haruna ku olwo yali afunye eki? Ssente n'abantu tuvudde wala. Era bulijjo kimugamba nti Haruna ffe bagagga b'ewaffe. Teweesiruwaza ffe bagagga b'ekaffe tulina okukyusa famire si bwe kiri? Era nkiddamu ne nkigamba kati bajjajjaabo baafa bonna bakiffe bagagga baawa tulina okukyusa famire eyo. Mukama mulungi Haruna bwe yatuuka gy'atuuse obwongo tebaabukyusa wadde byonna byaliwo. Yamanya nti Mesach, Mutaaya, Mayinja be bamaama be bataata era tuli mu gutambuzi bulungi nnyo era ky'ovola buli kimu kitambula buki? Nsaba Mukama
Ekiroto kyange kyongera okutuukirira nga mwenda ku Serena. Njagala mujje musinge n'abajja ku konsati yange. Kimanyi mujja kujja abawagizi bange era abawagizi ba Haruna Mubiru. Mujje konsati eyo esobole abandi akadde ereme mutugambe byakalire ku mutima. Bwete era bwe njagala okubasaba mujje ku konsati ya muwala wange oli nga mukaaga Desemba nayo ejja kubeera ku Serena. Nga bwe nsaba ku Afrikaana, okay. Nga bwe nsaba Keti, sebo mwami Keti manyi w'oli. Ne mwolini mulowoozeeko, manyi asobola okubaako kyakola ekirungi. Ekinaabeera awo. Njagala okutwala omukisa okwebaza MTN Uganda. Kubanga MTN eyo ffe tukolaganye ebbanga ddene. Twaliko ne retainer, partnership nayo, some years back. Ndowooza oba yali 2005-2006 nga ffe tuli bakozi ba MTN. Ebiseera bwe waabeerawo wano ba mwami Agri Kagonyera n'abalala. So MTN ezeetulabamu omulamwa. Njebaza nnyo nti up to now ekyasobola okugamba nti aa Mesach katumuteekemu kye tulina, Haruna katumuteekemu kye tulina. Oba muziki waffe gwe muyita owa bandi abalala gwe baali baagamba nti nno yagwa ne baba nga bo bakyalina confidence egamba nti aa ntadde ssente mu genre eno. Ne tuba ate nga naffe tetubaswaza, tujja n'abantu ne tubaleeta. Njagala okwebaza Keti Events and Beyond. Njagala okwebaza Solutions. Njagala okwebaza Bukedde. Webale nnyo Bukedde, ebyo byonna bye mukoze. Aba media mwena mwena abali wano, aba YouTube, aba TikTok, aba media houses zonna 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 abali wano, mwena mwebale nnyo okubanga muli positive ku show ya Haruna. Ebiseera ebisinga osanga show naye ng'abantu bwe balipooti ng'ate ebigoba bugobi balabi. Naye kati tulina gye tuyiteyo ng'owulira show ya Haruna etandise okukola ki? Okubeerawo. Mbasaba mugende n'ekyo temukyusa paka ng'era sheene ewedde. Be Haruna abantu bano bwe baggwa ng'ate abamawulire obayita. Obayita tubayitira obayita ne obawaayo ku kijjulo ne balya ku libo lya kamere. Nga tebasasudde. You can afford that. Mukama abadde mulungi. Hajji, kisuubizo ekintu ekyo. Aliyeni abadde aŋŋaanye naye ku lwange n'obulungi bwammwe olwe lwakumeka? Lwakubiri. Lwokutaano mujje tulye piraawo ffenna. H&M restaurant olya kunywa abamawulire mwenna. Eyemakindye. Eyemakindye. So n'olwekyo n'ekirala kye nkubiriza ntandikidde ku bakulu banku banzijukiza aba MTN. Twabonabonanga nnyo nekola back tunes nga birimu third parties nyingi, abantu ababeeranga wakati awo nga batumba oli akusayininga omwezi ne kugwako n'alimu kuwa emitwalo etaano. Ne MTN tujebaza baateekawo bodde gye tukolagana nayo. So abayimbi nze ndi omu ku baabeeranga hesitant ennyo ng'ebyo byantama, byali byantama. Naye juzi bwe baagira ne banyinyonnyola, if I'm to be honest, okuva lina sayininga ne wentuuse kati nfunyeemu ku mugaati. N'olwekyo mbakubiriza abayimbi abali eyo naddala abali wano Maureen, my daughter Carol Nantongo, Ali Hajji Nkimanyi Wakimaze, gwe sibo nkulagira sayininga ne MTN callback tunes n'abayimbi abalala abali eyo gyebiri bino ebyabano bituufu. Thank you so much. Mwebale nnyo, mwebale. Dali bila natujja binyumya one on one ebikwatagana ne Hajji oyo nina emboozi mpanvu. Okay. Kama bakulu. Tuyanzizza nnyo, tuyanzige.